this has been hunting us since morning. Now they stopped us in the middle of the road. I don't know. Why are you taking pics? It is a final channel, be in the know. Olunaku olwalero babi na yachi gudeko nga bawe Bobi Wine president wa struggle. Bobi Wine babi alaika yalabanga maulire na ye lero tu ya gasi na ya munyweddeko. Olumanyolo gende nakasike yo kuyamba batine jimadhazi nga batwali debintu sanitary pad bichi ebintu ebiti ebiyamba batine jimadhazi. Muchali teje waita Caring Hearts Uganda. Ekintu ekitasanyusiza nnyo polisi oluvannyuma lw'abannabyabufuzi okukyeyungamu ndowooza bemu pyabamu babyeyunzeemu. So polisi yo nevuunula nti luno olaika lubadde lukuŋŋaana, kubadde kuŋŋaanya abantu nga tebagoberedde mateeka ga ssenyiga mukambwe. So tiyagaasi n'anyoka, waliwo bannamawulire abakubiddwa, abamu tubalabye nga babajjamu obuntu maguru obwa tiyagaasi obuuma. Onowulira buladi kuloti awo maaso, oyinza obuteewuunya nnyo kubakati emirembe gye tulimu gya buladi kuloti. Naye nga yeye embeera ebaddewo ka vidiyo akababikaako nga nnyonnyola biki ebibaddewo. Police has been hunting us since morning. Now they stopped us in the middle of the road. I don't know. Why are you taking pics? Naye ekisinze okunnuma ennyo, RDC kugamba nti buno obudde si bwa kampeyini. Kyesimanyi oba teyakitegeera nti kampeyini zaggwa dda. Abakyala bali wano ab'embuto, abaana batannabakwetuuka myaka 15, myaka 14. You can imagine, n'ojja omuwe ky'omuwadde oba bungi oba buki, naye era ne bamulemesa, ne batulemesa. So embeera kye ndaba olwaleero, batukubyemu tiyagaasi, nange we njogerera wano waawano, ndowooza era mpiseemu muno. Mpiseemu kubanga entale yino embise, naye kakati embeera yeyo yeriwo bali mesezza, naye nga bwoba otunuulidde abaana okugyako nga toli muzadde, okugyako nga toli munnayuganda, okugyako nga tolumirirwa, toyinza kuba mubantu baana baba abaana abato abalina embuto, balina abaana baabwe baana bato, balina embuto abakyala balina embuto, abaana bato bonna bazaala myaka 14, myaka 15 n'okwata tiyagaasi. Babi mukyala mukozi era mpaji ya manyi nnyo eri president wa NUP Bobi Wine, nakuwaddeka video nga bazanyamu nga famire. Ate omukyala ono okwawukanako ku bakyala b'abaserebu abalala, she takes part. Yes, celebrity. Nebawe celebrity na yeye taking a part. Simu sirise nyo nga wala wazuwena, nga wala wadaniela, zikape ezo, ezali zitrending esatu. Neye, Caring Hearts Uganda, NGA mayambira abana, ekoze bintu bingi, all the way from campaign, makoze nyezo reusable sanitary pads, ayamba nyo muwalo omwano muwala. Nao na kuruwale rondo za polisi ya wadete ya gala kumanya. Tebita ambo debu uruunji. Katu sabibu lichimuchi terere. Kubanga, kozi jaliko nunji. Wadateru sine nkwata na yenzo kubanga. Yabademu kovu zibu zibu. So, we should look at the both sides of the coin. Tulabe, ensobi ya wadewa. Ensobi ya wadewa. Kukulaba angabaji fixinga. Kubaba bichi yako la chirunji. Oja kwesa nga ne polisi na yoche kola egambe kole la mateka. Basa yolo kusane waba kiliza. Ha, vino vyo kastabi yingi demwe mupi. Umanjira o motivu erese polisi okuchankala na byabufuzi. Anyway, kankuwe byebyo gusobolo kumbuli la chicholooza. Babi ya inza kola atya. Because ate mupi na ya kule mbeda bantu. Asobola okulobinga n'ateekako ne mu NGO. Babega kawo baagalawo NGO nga atano mu something. Ku bintu ebyo ebyokubeera nti zaalemwa okugaba embalirira zaazo n'emisoso emirala eya Babi teyaliimu. So MP okolagana ne NGO ya Babi okuyamba abantu b'omu kitundu kye, ndowooza nago teguba musango. Anyway, poliisi enennyonnyola. It is the final channel being the Noah. Mwaga nunga kutusuwa kwa Dreamline Pictures 256. Baka fluwa kube vifana nyuano muyuganda. Wamuneke Garden Grove College. Esomele ryo mulembe. Vyo nsomanga bizemu. Manjiba gano okulanga. Okusaba bichi. Ebifo bichi. Vyo nsomanga bizemu.
esomero lyozeeko S1 S5 ojja kuba otambula nalyo bulungi. Emisango gy'okusoma gikyagenda maaso, so tetwagala mubiri abiri mu mukaaga ate era ng'okyali mu bintu byebimu byansoma. So gendayo osome ofune ebiwandiiko ebituufu. Kanyongera okuyisaawo kano, waliwo ankubidde nga ngamba ntwala mu kkooti ku bintu by'okulanga bamasheeki. Mugambye ssebo, olabika oli mulalu ku Final Channel sirangako sheeki, kuba kino si kanisa nti ebuulira njiri oba nti ddwaliro lijjanjaba bizibu. Guno mukutu gw'amawulire. Bamasheeki bangi bankubidde bbalanga bagabana akasente kangi era mulaba abasinga babalanga akasente kawerera ddala. Naye nze ebintu ebirimu okusinza nabirekera omuntu oyo yennyini yeesalirewo, engeri nze gye siri musumba. So tewaliyo video yonna eri ku Final Channel ng'eranga omusawo oba sheeki omusomi w'edduwa. Weebeerayo ng'ogirina ennamba ya WhatsApp yiyo ng'ompeerezaako. Wabula nawulirako nti video zange bazidawunloadinga ne bazitunda mu library. Wayinza okubeerayo eyadawunloadinze n'ateekako sheeki, ekyo kinaaba kyakunnyonnyola kirala. Naye nga nze ku mukutu bamasheeki nabagoba, siranga bamasheeki, mumanyi gye mubasanga mwabeerozaaloza. Nze ebintu ebyo kye mmanyi buli sheeki. Bw'owulira omuntu yenna ng'akugamba nti asomeddwa abeera musawo Muganda, abasawo Abaganda baagaana bbalanga kati baddukira mulimu gw'okusomeddwa oba okkuba ekitabo. Bwe kasita owulira omuntu nti yeeyo no haji akola bw'ati akusomereddwa, abeera musawo Muganda, ate nze ekintu kye sikkiririzaamu sisobola kulanga musawo Muganda. So Muganda wange ankubidde essimu nkusaba weetegereze channel kwe walabidde. Ku Final Channel kuliko Dreamline Pictures 256, eyo studio ya bifaananyi. Era namba y'essimu mugimanyi, temukubira nze, mukubira Frank yakuba ebifaananyi. Ne kubeerako essomero lye bayita Garden Grove College Buddo, eryo nalyo nalindiranga era nkyaliranga wadde ebyensoma byayimirira. Musobola okugendayo nga babitadde, beebo bakiraya nti babiri bemmanyi. Emabegako nali nangaani mpozi Af Cloud, emabegako nali nanga mukutu gwa online app bagiyita Af Cloud ye Germany eyo USA. Af Cloud sirangangako musawo Muganda, sirangangako sheeki, siranga basheeki, siranga musomi wa ddowa, siranga mukubi wa kitabo. Nze nkuwa mawulire. So gwe nagwe babbye, nkusaba weetegereze ku walabye nga tonadda mukunkubira simu zitiisatiisa nga wontwala mu kkooti. Mu kkooti tujja tuuka, naye tuukayo ng'otuuseyo ku mazima. It is the Final Channel, Binde No, I'm out. Okulanga okusaba biki ebifo biki ebyensoma nga bizeemu, essomero lyo lyowoozeeko S1 S5, ojja kuba otambula nalyo bulungi. Emisango gy'okusoma gikyagenda maaso, so tetwagala mubiri abiri mu mukaaga ate era ng'okyali mu bintu byebimu byansoma. So gendayo osome ofune ebiwandiiko ebituufu. Kanyongera okuyisaawo kano, waliwo ankubidde nga ngamba ntwala mu kkooti ku bintu by'okulanga bamasheeki. Mugambye ssebo, olabika oli mulalu ku Final Channel sirangako sheeki, kuba kino si kanisa nti ebuulira njiri oba nti ddwaliro lijjanjaba bizibu. Guno mukutu gw'amawulire. Bamasheeki bangi bankubidde bbalanga bagabana akasente kangi era mulaba abasinga babalanga akasente kawerera ddala. Naye nze ebintu ebirimu okusinza nabirekera omuntu oyo yennyini yeesalirewo, engeri nze gye siri musumba. So tewaliyo video yonna eri ku Final Channel ng'eranga omusawo oba sheeki omusomi w'edduwa. Weebeerayo ng'ogirina ennamba ya WhatsApp yiyo ng'ompeerezaako. Wabula nawulirako nti video zange bazidawunloadinga ne bazitunda mu library. Wayinza okubeerayo eyadawunloadinze n'ateekako sheeki, ekyo kinaaba kyakunnyonnyola kirala. Naye nga nze ku mukutu bamasheeki nabagoba, siranga bamasheeki, mumanyi gye mubasanga mwabeerozaaloza. Nze ebintu ebyo kye mmanyi buli sheeki. Bw'owulira omuntu yenna ng'akugamba nti asomeddwa abeera musawo Muganda, abasawo Abaganda baagaana bbalanga kati baddukira mulimu gw'okusomeddwa oba okkuba ekitabo. Bwe kasita owulira omuntu nti yeeyo no haji akola bw'ati akusomereddwa, abeera musawo Muganda, ate nze ekintu kye sikkiririzaamu sisobola kulanga musawo Muganda. So Muganda wange ankubidde essimu
Nkusaba wetegereze chano kuwalabide. Kufaino chano kuliko Dreamline Pictures 256. Eyo studio ya bifana nyi. Ile namba yesimu mujimanyi te mukubiranze. Mukubira Frank. Ya kube bifana nyi. Nekube erako. Esomero baitake Garden Grove College Buddo. Eyo nalona li ndiranga. Era nchaliranga. Wadevye nsoma bya imirira. Musobolo genda yonga babitadde. Bebo bakiraya anti babiri bemanyi. Mabiga kona li mnaangani mpozi. Half Cloud. Mabiga kona li mnaangamu kutugwa online app. Bajita Half Cloud ye Germany yeyo. USA. Half Cloud.